gyebaleko bassebo ne bannyabo nga leero tuze n'eddagala lyaffe lino. Eddagala lyaffe lino baliyita ekitengotengo ng'abaami temwaki ng'abakyala temwakyalira nsiko. Leero njagala abakyala bokka nga tekuli baami. Abakyala ekitengotengo kyaffe kino tukikozesa tutya? Njagala ofune sigiriyo. Womaliza ofuna sigiriyo kakasa nti mu mulyango gw'essigiri munda omwo nga mulimu evvu erimala, kibutikire muvvu. Womaliza okibutukira muvvu, kiweemu ddakiika emu. Womaliza okiwa ddakiika emu, kikwate. Kakasa nti kibwatuka nekyabika nekijjako akatuli oba wano wonna wekiza akatuli, kikwate okiteeka kapapula nga kano, kisusumbuleko akasusukaako nga w'okiraba, kiteeka awo kiwole. Oba okyagala ekibugumira, oba okyagala nga kyo kibugumiramu, oba kikuume kiwolere ddala. Funa akasengeko ng'oli wekka, tolina mwana, tolina mwami. Funa eddagala lyaffe lino osusumbuleko mpola, kikwate n'engalo n'enjala zaffe zino ssatu. Yingiza wansi w'ebigere, tandika okwate omulongo asooka n'owookubiri, osike nga ozza wansi. Omaliriza okusika ng'ozza wansi, tuula ogole okakane, kuba kisiiwa, kisiiwa ate kizimbya. Oba okisise bulungi, osise bulungi abalongo baffe, making sure nti bizimba ate bisiiwa. Omaliriza, tuula. Toyina oba okugenda okwebaka, webake bugazi. Fine, muyinza okumbuuza nti nno oba omaliriza okusika ng'obulumi bukakkanye, njagala okwegatta n'omwami wange, nkikola ntya? Fine, obulumi bwe bukakkanye, osobola okwegatta naye kuba tewali buzibu, okitegedde? Naye tokikozesa ng'oli mu nsonga, tokikozesa nga oli lubuto. Si kirungi. Sika omekingekiwa nti akana akagalo kokomyako. Totuusa akagalo kano bakyala bannange. Tuusa kano akagalo kokka kolina okutuusaako. Byebyo byekomyeko. Tujja kudda n'ekitengo kyaffe kino ku mugaso ate ku migaso emirala ku musomo omulala. Abankuumire atakuumira mpeera mweraba.